Bethany of Victory Church. Office eyokuna nebeera y'abasumba ne tubeera n'abasomesa twali ne ba bishop twali n'ababaaki twali n'abagabi twali n'abazaamu amaanyi ba exhorters twali n'abegayirizi tuli n'abegayirizi nali sinabatuukako twali n'abegayirizi twakwata ku bantu 10 betwali tukutte era mubona limbuzaayo ba diakonizi bokka then ngambuzaayo ne banabegayirizi kubanga bonna balina gye bagwa 10 twabanyonyola abaali bakifuna kubanga leero mbadde njagala tukwata ate ku ssomo ddala nga saagala kudda nnyonnyo mwezo kubanga ezo enjiri tuyigiriza nnyo era abantu amasomo ago alyagala nga weetaaga osobola otusinkana oba n'otuweereza gundi yonna otegeeza nti ogeetaaga ne tulabe tukutuusaako ate ne ku Facebook kwaffe kwegali Bethany of Victory Church era ojja kusangayo gwe genda ojja kulaba audio z'ennaku zino nga si video tubeera tuziteekayo gali eyo ojja kuba oyongera ogafuna mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kakati nali soogedde kubegayirizi be baali babulayo nali nakogera offices 10 nga mbulayo office 2 ngerimu eya abegayirizi mulimu ne ba diakonizi era ba diakonizi abo nabo nga bebamu kubongera okwetegereza enjiri bakola nnyo bo bakolagana wamu ne bishop ne diakonizi oba abadiikoni eri mu bannaffe bali bebamu babaawo nnyo okwongera okulabiriza abaweereza nabo entambula zaabwe n'eri ekkanisa enkola yaabwe so bo bakolera wamu aba bishop ne ba diakonizi oba abadikoni mu Luganda bakolera wamu n'abegayirizi ku mulembe guno era ne mu kiseera kino we tuli nkwewunya bw'obeera mwegayirizi naye ng'oli mu kutulo weebase omusajja anajja n'okujja n'agamba gwe nno nakuwa omulimu owulidde Yesu kyagambye agambye ng'omuntu eyaleka ennyumba n'atambula mu nsi endala ng'awadde abaddu b'obuyinza at authority ng'abalokole ng'abasumba ng'abaposo ng'aba teachers ng'aba showers of mercy abegayirizi ng'aba diakonizi baani bonna tukolera mu authority ya Mukama waffe Yesu yatuwa obuyinza agamba nabawa obuyinza okulinnyalinnyanga ku mbeera zonna kakati ye yatulekera obuyinza kati abegayirizi bw'oba olyawo nga mu kiseera nga kino ng'ensi ekwetaaga eggwanga likwetaaga abasumba bakwetaaga n'abantu bonna bakwetaaga naye n'obanga okyebase bwebasitulo olemereddwa okubanga oli ku mulimu ate nno mwattu n'eridde okipa naye ng'akyakutunulidde butunulizi bw'atyo kakati olwo agenda okujja omusajja boosi okudda anoonye era asanga ani akoze ani ataakola mbu bakusanga gwe nga weeririmu tuloogaze kaneebake gy'oli tebaakulekera mulimu gwa kkola mwattu nno oba togenda sasulwa era bw'oba oyambiddwa n'olekerwa akalimu okusasulwa teri tugeze singa Mukama waffe atwongera chance endala n'abanga kino kiggwako nga takomyewo kuba buno bwonna bubonero wadde agamba wadde muli biraba bino bwe biti kulibanga kutandikwa kw'okuluma okw'omukyala agenda ozaala naye watya wajjira wano kaakati kuba teri amanyi kiseera ne wano yali agamba bano ng'abagamba teri amanyi abakozi be yaleka ng'abagamba boosi agenda kizibu nnyo boosi obagamba nkomawo ku luno era naye ajjabuzi muba muli awo gakanda bo bano banaakola bye mbalagidde bagenda ogirabwe bati nga ate baabikoze nga baabirese tebaafuddeyo so n'olw'ensonga eyo abegayirizi tugolokoke tuteekwa okubanga mu ssaawa eno mwenna gye muli nga muli ku maviivi mmwe musirikati ate abatume weesanze be bagudde mu kwegayirira n'abawadde example neŋŋamba kati we tuba ttiimu ya mupiira watya okujjako ng'oli agamba taliwo abamuwadde red card naye bw'aba omuzanyi tebanamuwa red card bwakya bw'ova mu goolo gwe kipa ate nti kaŋŋende nze mu maaso eri nteebe ebyo tuzze tubiraba ng'oba okyali eri oli akuba nabukubi goolo basanga nkalu era oli ne bw'abeera ku goolo yateeba buteebe setaani wawangulidde awo abatume b'osanze kati bagudde twegayirira abegayirizi nno bo beebase abalala bonna bannabbi abaali badde baleese ebigambo ebyokulagula obasanga be bali twegayirira tukaabira Mukama abegayirizi tuliwa abegayirizi be baali badde awo so omusajja yatulekera emirimu njagadde nnyo sande zino oba eryawo ebbi kuba sande ejja kati n'essomo tujja kuba tumaze tugende ku kintu ekirala tubenga ffenna tugolokoka buli omumanya gy'ogwa nabagamba buli omu gy'alina ogwa so office ebbiri ze nali nsigazaayo zeezo kati ngenda ku ssomo lye twayise assignment for life mbu bonna ne baweebwa omulimu
mwawulidde muno kye twayise maani ye Yesu, tulina kye twayise house ye kanisa, tulina kye twayise authority bwe buyinza Kristo bwe yatuwa mwe tukolera ffenna. Era omulokola atakolera mu buyinza bwa Kristo simanyi oba yakolera lumu, naye lulina essomo ddene lugazi. Yesu alina kye yakwekaawo nti ye yakwesanga nnyo ngero, era bw'otoba na kubikkulirwa nnyo oyinza obutategeera. Kati kye tuva tujja ensi etegeere emanye kiki Yesu kye yali ayogera. Abalokole tumanye Yesu kye yali ayogera. Saawa zino nga oli muntu ali mu kifo ekikyamu ne bwe weegayirira ensi n'otandika n'okugira n'ofuuka ng'Abasiraamu ebyenyi ne bigira bitya, tekikola ng'oli mu kifo kikyamu. Naawe oliko ky'olina okukola. Kakati leka abeegayirizi beegayirire ku lwekyo tutya, kubanga natumibwa kujja kubaako bentaasa bava abaali badde bagenda mu Geyeena tugikaze tuzze abantu mu bwakabaka bwa Katonda. Kyenva nze nange ninayo abeegayiriza abeegayirira ewaffe, era abo be bakola ogwo omulimu. Nze nenzijja abantu mbategeeze. Kati weesanze abantu badobonkanyiza ebintu, golokipa agenze kuteeba ate striker yazze mu goolo, tebikola. Abaddu abakozi kati yeffe ffenna abali mu kanisa ffe bakozi. N'olw'ensonga eyo oteekwa okuba nga okola ki? Oteekwa okuba nga otegeera mulimu ki gw'olina okukola. Era kyenvudde ngamba tulina kye tuyisa assignment for life. Buli muntu alina omulimu. Kati ng'omwegayizi owulidde olina gy'ogwa assignment for life. Ne tubeera n'ekyo twayise omulimu ne tubeera n'ekyo twayise doorkeeper. So mu ebyo byonna leero njagala kwogera ku bintu bibiri. Twogera ku servants, twogera ku works. Servants be bakozi, ate works gy'emirimu. Abakozi mbamaze be bali 12, batume, banabbi, babulizi banjiri, basomesa, basumba, ba bishop, ba exhorters, ba showers of mercy, bamba bweti. Satumunya. Yesu n'abagamba nti ekyokulya kyange kwe kukolanga eyantuma byayagala n'okutuukiriza omulimu gwe. Yesu n'agamba abayigirizwa, bw'osoma sitole eno okuva waggulu ku Lunyiriri olwa 27 lulaga abayigirizwa abaali bagenza okunoonyeza Yesu emmere, mbw alye ku mmere nga bamulabye nti enjala ekola ki? Emutta. Kati ye Yesu bo bakyagira bali abannange omusajja tugende mu Serena, tugende mu Africana, tumufunireyo ekyokulya asobole okujja akole ki? Asobole okufuna ekyokulya kubanga enjala emutta. Mbwe baasanga Yesu yabagamba ekigambo ekyo. N'abaga nti Yesu n'abaddamu nti Yesu n'abagamba nti ekyokulya kyange kwe kukola nga yasooka bagamba wali kansookere wali waggulu. Lunnyo lwa 3:2 Yesu yabagamba naye n'abagamba nti nina ekyokulya kyendya kye mutamanyi. Awo abayigirizwa ne boogera bokka na bokka nti waliwo omuntu amuleetedde ekyokulya? Bwe waliwo aleetedde Yesu emmere? Yesu yabaddamu. Yesu n'abagamba nti ekyokulya kyange kwe kukola ng'eyantuma byayagala n'okutuukiriza omulimu gwe. Wulira, waliwo ebintu bibiri mu kye tuyisa assignment for life. Tulina 2 things wano kye tulaba. Alina kyayise will of God, alina kyayise work of God, ya assignment. Kakati yabalaze nti nze emmere terina kyengasa bwe mba simaze kukola Katonda kye yampa kukola. Kati wano waliwo n'abasumba, waliwo n'abeegayizi abali mu kulwanira akawunga ka president nga tebalina ne kye baakoze. Naye nga bali mu kulwanira akawunga n'ebijanjaalo balinga abatabiryangako. Kati musumba sebo tufe enjala. Akati onoofa enjala munnange nno kayinza n'obutakutuukako wadde bali mu Kagaba. Kati bw'oba oliwo eri mu kyalo bagambye bawaba na Kampala bokka. Nakyo kijja kujja mu njiri kubanga tewafunye kawunga, kuba tewafunye bijanjaalo. Mbu mulemereddwa okutegeera n'okukola ekyabaweebwa. Mu kanisa mulina emirimu kye mulina okukola. Mwebase muwoza naffe batuwe kawunga. Yesu yagoba emmere y'abaweereza y'abayigirizwa amakulu gaakyo ng'abalaga nze okulya tekirina kye kingasa nga sikoze ekyo omusajja kye yaŋŋamba kukola. Katonda yamutuma era yamusindika wano olwa mission. Kwe kubanga y'ensonga enkulu, main purpose as to why we were born. Tetwazaalibwa kulya mmere yokka. Ate naddala okuzaalibwa nabagamba va mu kuzaalibwa kulya okwa maama uva mu lubuto. Nakyo kigasa naye okuzaalibwa kuno Yesu kwe yayogerako nga tulokose ate ne tuzaalibwa gy'ali. Tetwazaalibwayo kulya.
tetwazaalibwayo kudda mu bigurupu tudeeri n'abandi bazze ne ku gundi balina neewunya n'okwewunyanira n'abasumba b'enengera n'abamu ku baweereza mmere nga bwe bali ennyo bateekayo mbu balaga nga bwe bamanyi okukoona dansi bateekayo mbu nga bwe bamanyi okugira fayera tulina n'ekyebyakabyo essaawa zino ebyo bigasa ki wamaladde emirimu gyo yesu wuuno talina nawasa mutwe mbu omwana w'omuntu talina nawasa mutwe ng'emirimu gimutuulidde bwe giti ensi eno kaakati abaweereza emirimu gitutuulidde tetulina ne gye twekyusiza naye weesanga gagwe olina n'akaseera ka rakijale ogenda newe naano olinga bali bayimbi banzina byakola kaakano ne balaga byonna bye bakola ebitagase bitalina na mugaso ffe ng'abalokole kambazuukuse bantu mmwe tetwazze ku ebyo tuliko bye tulina okukola omusajja agambye yagoba abayigiriza nze ekyokulya kyange kirina kiki yani akuleetedde nti mulowooza nalidde emmere nina kusooka kumaliriza olugamba bwe lutyo olwasatu mu ennya yokaana 4:34 bayibuli egambye bwe yesu n'abagamba nti ekyokulya mugwe kukola ng'eyamutuma kitaawe yamutuma naffe yesu yatulekera ennyumba mwawulidde yatulekera ekanisa ekanisa ya kristo kati ekifo ekyokuba omutwe eri mukira eri mabega kati weesanze nga abalala be batuli waggulu kubanga tulemereddwa okutegeera assignments zaffe for life tuli mu bintu birala waliwo abasajja abakola ku assignments zaabwe kati assignment ya kristo yajja n'agirungamya bwati mu lunyiri olwasatu mu omusanvu essula y'ekkumi abakola assignment zaabwe baweebwa emirimu ng'omutume bwe waweebwa nga nabbi bwe waweebwa ng'ombulizi w'enjiri bwe waweebwa abayimbi bwe baweebwa ba minister of ministers buli omu yaweebwa tulina ffenna emirimu tewali ali mu kanisa nga taliko kyayinza kukola n'abagabi baweebwa bagivers buli omu yaweebwa kati saawa zino naali badde ndaba abagivers ab'omu kanisa abali mukola omulimu omunene ogw'okugaba okuwa abantu that is your giver oligiva mu kanisa bali awo nze anti for God and my stomach ani akusesa ani akugamba ekyo mwatuno tunagenda okuvunuka embeera eno ng'oyavuwala nga taddamu kuwa kubanga kati kano ke kaseera buli omu we bamugezesereza buli omu we bamulagira obuweereza abo buli butya okoze otya omulimu gwo kakati wulira olwasatu mu omusanvu essula ya 18 yokaana 18:37 bayibuli egamba bweti mbagambye assignment for life is the main purpose as to why we were born on this planet earth and we were sent twatumibwa twazaalibwa ku nsi kuno lwa mulimu ogutuweebwa katonda to worship him and to do the assignment to do the works of him kukola mirimu gye kati gwe bw'oba oli eyo naanula bunaanuzi nakukyusa ngoye buli kaseera tulabe engoye zo ze wagula mwatuno zikusanze yesu alengere buli omu abale malala bajjudde malala nze wamma nkugamba va mu malala kati ekiseera zikya malala the man is coming and tewali amanyi di muve ku bana abalimba mbu is coming tomorrow anti waliwo abagambye next Sunday mbu ye enkomerero y'ensi katulinde abo nabo bagenda swalire eyo ate balinde emigo gyabwe buli eyayogera ekigambo ekitaatuuka mulinde obanga katonda akola bw'ati ku lunaku luli muliwulira kibooko bwe zinyooka kati wulira kye bayise emirimu abasajja mu bayibuli muno kankuweekolera yaweebwa assignment ye yali tali ku birala ebirala tomuleetera nga takoze mulimu gwamuweebwa kati nze tondeetera birala nga sinnamala kola mulimu guno waliwo mwe bendina okutaasa katonda beyampa bagamba nti abo bentadde mu mikono gyo nunula anti kazageyeena ekale setaani aswale kati tujja kukola ekisoboka paka nga tukutuuseeko gy'oli yonna katonda ekyo kyali ekyo kye yayagala abasajja baabano tulina namwende acts basooka kumunona basooka mulonda mbu baamu assignment his assignment for life was twala enjiri ebunne mu mawanga mu bannamawanga bonna baaba Pawulo yabonaabona ebisigadde kyamuleetera omusajja oyo n'obutawasa kati mwe muli mu byakuwasa semanya ate embaga zange ate ebyobufumbo byange omusajja kyamuleetera n'obutawasa ng'agamba assignment emuli ku mutwe emutuulidde talina gye yeekyusiza yali yamala ng'atulugunya ekanisa ab'ekkubo tomanyi na kumanya Pawulo baamuwa assignment he was given an assignment for life kutwala njiri
mu bannamawanga yakikola n'agenda mu makomera n'agenda wa akola mulimu gwa mukama we gwe yamuwa naye ffe wano sirina leero transport sijja kugenda eri kubuulira njiri sijja kola bwenti ne bwenti kale katuli kulinda obanga ebyo weetaaga tegeera ekyakuyisa Paulo bikolwa by'abatume essula ya 16 olunyiriri olwe 26 olunyiriri olwe 16 n'okukkirira naye n'olwali 26 wonna ennyiriri ezo bikolwa by'abatume Paulo ng'alaga eri kabaka Agulipa naye amugamba ssebo byonna by'oteesa nze sijja wabula mmanyi kimu kyokka nti nina okukola ekyo ekyaŋŋambibwa okukola yali tadda ku n'ensi eno saawa zino ofa ku sente nga bayitale baziyiwa ku masitwiti gwe nodaawo naawe okyali awo sente abantu batuuse sente bazisuula eri baziyiwa eri nga naawe ate otandika tinange sente ziba bazeemu mwena otandise n'okugwa enkobogombo kubanga onoonya sente onooba okyazinoonya bwoti omusajja wuuyo ng'ako atuuse agamba ndi ku mulyango era agulawo nenyingira wa mukisa abasigadde kambagambe na kino ekifo kya Yesu akonkona ayingire Setaani ewamwe yakonkonegeera ddirwa olagula vamu ebyo naawe olwanira mu byakutandika makanisa nabbirange entandike kanisa ewaani kanisa etandikibwa musumba etandikibwa mutume omutume n'azinyweza n'aziteeka eri n'ababuulizi b'enjiri babeera mu eyo etandikibwa abasumba naye n'osanga ne bannabbi mwenna namwe mulwana era nange etandika eri era otobye n'otoba naye Mukama olemereddwa ekivuddemu mutandise na kufuuka bayaayi n'abalimba kuba Mukama tabalagana twale eyo ojagizeze kanisa zosanga leero eri Kibuli enkya eri Kampala wakati luli eri mu kibuga kiri luli eri tebamanyi na butu tebalina ne kye baatumibwa gw'oliwo kuleeta message eri ggwanga oliwo kuleeta message eri bantu naye sikubuulira njiri sikukola biki kati ebintu mu bidobonkanyiza mulemererwa otegeera ekyabayisa ekyabatuma kakati tulina n'omulala Solomon yalina assignment kuzimba yeekaalu ya Katonda era mbu yagizimba nobonna balina assignments for life kyetuyita assignment for life omala ogikola tewali kikulinza ku nsi nate naye abasinga mu abalokole mufudde amangu kubanga mulemereddwa otegeera assignment zammwe ze ziriwa kali mwesanze mufudde bufi Katonda n'akutwala ng'okyalina mutono agaweyo talina kyangasiza n'akugjawo n'akuteekeriza olwo lw'ensonga eyo tegeera ekyakuleesa kyova olaba ne Sulemaani olwamaliriza assignment ye mukaana agayo olinda ki yamugjawo kuba yatandika kweyonoonesa n'avaawo n'amugaa kati komawo ekyakutwaza okimaze ensi etegedde amazima era abategedde amazima banaakugoberera banaawulira ekigambo kyo lwe luli olunyiri oluli eri mu Yokaana 18:37 ekyamuleesa ekyamuzaaza kwolesa mazima yaleeta mazima so kyekiri bwe kityo tulina omusajja omulala ayitibwa Nuwa naye yalina assignment kuzimba lyato era olwamala okuzimba eryato mumulaba amataba nga gamaze okuggwako ng'akoze aseka yalinda bunaye neyatwalibwa Mukama wa Katonda ffe n'akola ki n'amweyitira n'amwetwalira n'abanga takola ki takyaliwo kuba naye yali atandise ate kweyonoonesa assignment zaffe Bayibuli eyogera mu Zabbuli ey'ekyenda olunyiri lwa 10 ng'egamba nti emyaka gyaffe giri 7 weewaawo 8 kati omulembe guno yeyo gye tutuuse oteekwa okubanga mu myaka egyo wategeera kye bayita assignment yo ate bwe wategeera assignment yo n'osobola okubanga okola mu myaka egira mu myaka 8 9 10 oyinza n'ofunayo emyaka emirala egya reserve kuba Katonda akusubiranga ku myaka 7 8 omaze assignment kati emyaka gya reserve osobola okweyongerayo emirala nga 15 gye bawooli Ezekiya oba 20 n'ofunayo reserve years naawe n'onyumirwa n'olaba ku batabani ebo bootendese n'olaba ku mirimu gyo gy'okoze abantu n'olufuuka kalimagezi bakwebuuzaako bwebuuza mwe temwagala kutuuka kaawo naye ate toyinza kutuukayo nga twena mu basajja mwe muwulire bulungi bw'oba tokola mulimu Mukama gwe yakuyisa ogenda kufa ng'okyali muto talaba kikulimesa ku nsi ogenda kufa era bewe mujja okuwulira mbu oli mulokole yafudde myaka 3 myaka kati walemereddwa otegeera ekyakuyisizza oli mu kye tuyita wiiru nayogedde luli ku bintu bibiri assignment for life will of God oli ku wiiru oli mutume kati nze omutume bwengwako mu kwegayirira ekyo tekimpeesa mpeera tekinsasuza kubanga ndi mu wiiru kwagala kwa Katonda sente
naye nga siri mugabi. That is will. Katonda ayagadde. Kati bw'otambulira mu will eyo terina nnyo mpeera nene. Mukama waawo akutunulira butunuzaga yes. Oba olyawo n'ayongera bwongezi mukisa. Naye ekikusasuza n'ekikuwangaaziza mu nsi muno, it's what we call assignment for life, kye waweebwa okukola. So n'olw'ensonga eyo mbadde ndikunuuwa, waliwo ne Yokaana Omubatiza. For him his assignment was to introduce our Lord Jesus Christ. Era naye mulaba ne kajja ne kasaba omutwe gwe, musajja wattu n'agenda bw'atyo, kuba yali atandise n'obuusabuusa mu kukkiriza kwe. N'olw'ensonga eyo assignment nkulu nnyo, ate buli omu azaalibwa olw'ensonga you are born for a purpose. Leero weebuuze nazaalibwa kukola ki mu nsi muno, nazaalibwa kukola ki mu kanisa. Yokaana wuuyo ye n'olubuto lwe malayika yayogera bukyali, azaalibwa naye nga ye yaliba omulungamya w'ekkubo. He was to introduce, era introducinga Christ eri ensi yonna. Bwe yamala omubatiza basi nga kiwedde eri abaana ba Isirayiri. Mbwera bwe yamalanga omulimu gwe kubajja Misiri, abayingize wali mu ddungu abatwale bagende basinze Mukama. Kasa baatuuka mu ddungu, Moses yali talina na kusuuka ddungu ate agende, abandi mumusalira omusango. Omusajja wattu yakola assignment ye. Kyova olaba ne Bayibuli eri eyogera mbu ng'oli mu kifuba kya Musa naye gy'ali wamu ne Yesu bali eyo ne Ibulayimu, kubanga bonna assignment zaabwe baazikola. Abandi muli mu birala, mulemereddwa otegeera, abandi mulemereddwa olokoka mbu kasita ne Musa naye teyatuuka. Assignment yagikola. Ne wiru oba gyali zeetaagisa yazikola. Kakati kambaweeyo ebintu bitono nnyo kubanga nze kumaliza, obudde bugenze nnyo. Tulina kye tuyise requirements for assignment. Woba oli musumba, woba oli mutume, woba oli kitulina bye tuyita ebyetaagisa. Weetaagisa ebintu bino wammanga biri ebintu 10 biramba. Woba onookola ki? Onooweereza bulungi mu assignment yo, era esobola okubanga egasa n'eggulu okubanga likuwa empeerayo mu linnya erya Mukama mulokole. Akati kuba waliwo wananampulira bambi anaaba akomeddwako ng'agamba naye nze bambi simanyi na kumanya ki ekyandeeta ku nsi, kuba sina ne kye nali nkozeeyo ky'amagezi okuggyako okuweereza maama wange omutwalo gwa ssente, okujjako okusanyusa mukazi wange, oba okugenda mu bbaala n'enkuba disiko. Ebyo byenkoze eby'amagezi, naye sina kyena ebyo tebina kye bikugasa, tebina kye bikubazisaako mu bino bye twogera wano. So okulokoka kikulu, tulokoka lwakisa. Ephesians 2:8 tulokoka lwakisa. Mba mwagala scriptures nzibawa, kanzibaweezo kuva ekyo. Tulina salvation, tulina kye tuyita training. Musa yagenda n'afuna training ewa mukodome we Yesero, ate nga asosefu eyo yalino ya bwaki ey'obwomulimu assignment gyali agendamu. Naye training egatta bintu bibiri. Tulina gye tufuna amagezi ag'omu nsi. Bwe yali e Misiri, Bayibuli egamba mbu n'akulira e Misiri. Kyovola ne Yesu yafuna training agenda mu ddungu. N'olw'ensonga eyo tulina kye tuyita training. Hosea chapter 2 verses 14. Twetaaga okufuna okutendekebwa. Kyova olaba mwasayi w'omanya nti oli mutume, weetaaga okusanga abatume ababaddewoko bakuyigirize obutume bugenda butya. Bw'oba oli musumba noonya ku basumba abakusingawo, naye waliyo neyo abato aga naffe katugira tuli baso. Kanisa neeryoka ebanga kasasiro, kubanga balemereddwa okufuna ku kye bayita obuyigirize, okufuna ku kye bayita Yethero bonna, ba Yesu bonna. Yesu naye yalungamiza okufuna amagezi g'eri mu nsi. Yalina abafalisaayo abo baamuyigirizangayo n'abazadde be yaweebwa olw'okumukuuma, olw'okumuteekateeka, naye yagafuna. N'olw'ensonga eyo weetaaga kye tuyita training, weetaaga kye tuyita holiness. Mbwawo Musa Exodus chapter 3 verses 5 mbumu oteekwa okubanga buli kyogenda okukola nga kino naffe kyenkola kaakati nga osaanidde. Musa kye bava bamugamba yambulamu engatto, kubanga wano w'oyimiridde watukuvu, yimirira nnyo mu butukuvu bulijjo, totambulira nnyo mu kibi, kubanga bino bye tukola singa oba obikolera mu kibi tebijja gasa. Byonna is for nothing. Yesu agamba wakola naye nze saakumanya, saakulaba, kuba wakolera eri wabweru wa butukuvu, wakolera eri wabweru. Ne Musa yasooka kuyingira walinaga linnyawo awatukuvu, ne Yoswa mujjukira bamugamba olina okukolera mu watukuvu wa Mukama ako bw'oyinza okugasa. Exodus 3:5 holiness. Then tuna kye tuyita supernatural power. Supernatural. Woba oli muweereza nga oli nabbi, weetaaga supernatural power okulagula by'olagula nga bibaawo. Oli apostle weetaaga supernatural power ebyamagero nga bikolebwa
ng'abantu abalema batambula kyova olaba ne Musa Katonda yabawa supernatural power yali mu muggo guli ne bwe bagenda eri ewaani ewa Falaawo omuggo guli mwe mulaba abannabbi ab'obulimba abakozesa eri amaanyi g'ekizikiza mulowooza ki kati n'omulembe kyova olaba ensi ebuzaabuziddwa nnyo kati tebakyamanyi na kumanya wa awatuufu ki kye tukola ki kye tutakola twetaaga supernatural power olyoke oyimirire mu ki mu buweereza bwo era mu assignment yo okutambula obulungi naawe kolayo ebyamagero abantu babeereko n'obujulizi ekanisa ebeere n'obujulizi nga si bino bya bujweteke si bino byakugulirira yeetaaga ku bujulizi obulamu abantu bawone endwadde oba bawona kati beera mu butukuvu Mukama ajja kuwa supernatural power era nkusabira mu linnya lya Yesu Katonda agikuwe kuba omulembe guno gwe tulimu amazima nga togirina abantu kye bavudde bagenda mu masabo naye twetaaga supernatural kyewuunyisa nga abalogo ba Misiri nabo bakola emisota nabo bakola bye bakola nabo bakola ebyamagero mwattu paka Katonda we yalagira supernatural ze ezitagwayo era awo Setaani n'awangulwa nakiri for life. Aha tulina ekirala bakita wealth twetaaga ku bugagga bannange kati bino byonna nga tolina nsimbi zigula ku simu efaanana bweti tolina nsimbi kati vane ku bino nti tuli mu lockdown nga biseera bituuse olina otwala enjiri Mukama agambye twala enjiri e Mayuge twala enjiri e Ibanda twala enjiri e Ford twala enjiri e Kalamoja twala enjiri ewa bw'oba tolina ku ssente era tebirina kye bikola kati weetaaga wealth weetaaga osaba Katonda Bayibuli eyogera mu kyamateeka Mukama yatuwa obuyinza okugaggawala mwesibeeko omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza naye ate erifa abalina assignment tumala kola assignment zaffe bwe tuti then omukisa gwe ne gutugaggawaza n'olyoka olaba nga tutambulira mu mukisa gwa Katonda n'alyoka aleeta obugabirizi ne bw'obanga mu kaseera wooli kuba waliwo okuba nga ne wogenda otandika obuweereza bambi Mukama agambye genda otandika ekkanisa nga tolina tondafuna n'abantu kati onootandika otya nga tolina sente so weetaaga wealth mu assignment mu Luka essula yakumeka ya 8 yalinanga n'abakyala abo abamusaponsalinganga ne bamuyambangako olw'ebintu ebimu naye yeetaaganga sente ne Yuda yayiringa omusituzi w'ensawo ey'ensimbi ezo n'olw'ensonga eyo twetaaga omukisa gwa Mukama ogugaggawaza tulina kye bayita meekness obwetowazeeyo okuba muntu omugonvu gondanga nnyo mu maaso ga Katonda ne mu maaso g'abantu abangi naye nze neewuunya abasumba abakaayuka n'okaayuka n'ogaakala oyo naye mbu musumba fine ebyammwe ennaku zino by'osanga olinga yafuukanga kiki tulina kye tuyita fold warfare kiriza entalo kati nga kino kye tulimu Yesu naye yali mu ddungu yayita mu ddungu bwe riti ne bw'oba tolina kyakulya ng'ompulira wafunye ziteekako data kiriza olwo entalo oteekwa ozikiriza Katonda ekyo nakyo kitundutundu mu assignment zaffe n'obaawo enjala neekola kate ennaku 3 tolina kyakulya n'obaawo n'obanga atalina wadde ayamba tova ku Mukama kiriza ekyo kubanga kiri part of tulina loyal people twetaaga life assignment partners twetaaga assignment for life partners abatuyambako abayimirira naffe kati nze singa sirina ali ku kamera eno singa sirina ali eyo ate n'alisobodde ntya nze mbyekolere ate abo nabo banyambako olw'omulimu gwange gugende ate nabo mulimu gwabwe mu kanisa so twetaaga abantu bwe tutyo naye goddeyo nze seetaaga n'abantu nze kaneemalirira olaba ne President Museveni waffe kati era tayinza kugira yekka yeetaaga abantu weetaaga loyal people weetaaga abantu abakugasa ate waliwo abajja mu bulamu bwaffe nga tebatugasa abogoba ate olinda baaki then n'ekisembayo divine communion bw'oba tossa kimu na Mwoyo Mutukuvu tossa kimu na Mukama waffe tossa kimu na Katonda ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa kimu okw'Omwoyo Mutukuvu ng'ebyo tobirina omala biseera kambasabire nze mbasiibule oba olina ekirabo kyo kikwate kubanga ensaawa yeeno weereza akwata ensimbi mu kanisa yammwe mutwalire bw'oba tosobola tereka paka kironga kiwedde oddeyo mu kanisa y'obulungi abantu obaweeyirabo ogambe bannange nze mu kaseera ka lockdown omukisa gwange guuguno nze ku blessinga kanisa nze ku blessinga linnya lya Mukama era olibawa balisanyuka bambi balisanyuka naddala omusumba n'obuweereza kuba basasula amasannyalaze basasula biki basasula ebifo abakyapangisa nga ffe bwe tuli bonna babikola so n'olw'ensonga eyo gwe kwata njagala kusabira amaanyi agatambuza omulimu gwo gugende mu maaso Katonda akuyambe
naawe osobola okubaako wootuuka bwadda ne bwe tutuuka eri agambe yes omusajja ono omukazi ono ddala yakola omulimu kati teeka emikono mu bbanga ng'oba ompulira bw'oba ondaba mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi oli Katonda mwesigwa ebyawandiikibwa byogera nti olabirira ekigambo ekigudde mu bulamu bw'omukazi ono omusajja oyo waliwo atodde okukkiriza kati waliwo awulidde okusitulwa okw'engeri etali emu n'emu sebo bonna baabano mbateeka mu mikono gyo mbakukwasa gwe Katonda eyateesa eyatandika omulimu mu bo nga bwe kyawandiikibwa teyatandika omulimu mu nze mwesigwa n'okutuusa yali gutuukiriza n'okumaliriza yali gumaliriza agumaliriza nyimusa erinnya lyo mu maaso ge lijjukirwenga era liddemu liwandiikibwe mwaba abakozi ate abakolera Mukama Katonda akuwa ekisa akuwa amaanyi agakusobozesa okutwala enjiri eyewala omwegayirizi Mukama atwala otulo atwala obunafu akuwa ekisa ekisaba essaawa enamba akuwa ekisa ekisaba essaawa ebbiri weegayirire olw'eggwanga era weegayire olw'ensi Katonda abanyambiremwe bannabbi muleme kubeera communion nga tebakyawuliza Katonda ne batandika okwogera amagezi gaabwe ne batandika okulimbalimba abantu kibe kikyo Katonda akikuwe nkusabidde emikono egyo gigweko amafuta Katonda eyampa ekisa eyampita era nanonda naawe bwe yakikola leka akunyambire era akuntaasize ekyenyi kyo nkiri wala naye nkikutteko okunyweza nakyo supernatural power Katonda akujjuza amafuta beera w'amaanyi beera muwanguzi beera mundakubula Katonda akuyimusiza situka va ku bigere ebyo kubanga oli muwanguzi n'okukirawo Mukama nkwebaza kubanga n'abo abalina ebiweebwayo byabwe omukisa ogubawadde kyawandiikibwa ebyo nnono ya Bayibuli newe mbasogedde mukisa yagututte dda ow'ekimu eky'ekkumi ow'ensigo ow'ekibereberye ow'ekiweebwayo mu ngeri etali emu n'emu ow'ekyokwebaza bonna mbasabidde omukisa oguva mu ggulu gubagwire Katonda abasanyuse awo muli emmere okulya naawe mu linnya erya Mukama ffe Yesu Kristo Omunnazaaleesi webale Yesu era webale Mukama kubanga okituukiriza in Jesus mighty name we pray amen amen Mukama abawo omukisa temulekera okusharinga musharinge videos zaffe bambi musharinge abantu beetaaga ebigambo bino bongera okutegeera amazima okutegeera ebyama ebyo Mukama ffe byakweka n'olw'ensonga eyo mukole ki mwongere okusharinga mwongere okutulaikinga Bethel Victory Church ng'otutuuseeko YouTube tenga tukyaleeta amasomo amala actually tuyinza n'okusalawo kaakano tutandika obbawanga yera live gundi n'emisana wali lanchawaze tutera obbawa tutandika obbawanga live videos era live gospel nga tubeerawo live mu linnya erya Yesu Mukama abawo omukisa see you then